Saba Mukama Katonda apa amaanyi angunye. Saba Mukama Katonda enkyukakyuka ejje. Omuyimbi Fikfa Maker akyali munangate mu kunyolwa oluvannyuma lw'okufiirwako maama we. Kakati nno shows ezimu ezisoose nga yakava munangate okuziika maama we byengenda okubeera nga nkutuusaako. Maaso awo enkuuka muganda wange Bobi Wine afuuse ensonga, ekibadde mu nkuuka kibadde kikambwe. Ogamba ate abantu obwedda tebali mu kuyimba Bobi byengenda okubeera nga nkutuusaako. Wabula kantandike munangate ne King Saha nga boogezaako okulaba era mu nkuuka nkugambye King Saha nga yakayingirawo bw'ati ekyabadde munangate ku stage. Erinnya Bobi Wine lyafuuse munangate ensonga mu kifo. Saha atuuse ku stage abantu ne batandika okuyimba Bobi. Abantu batandise obbanja Bobi. Saha atuuse ku stage mu nkuuka abantu batandise okuyimba Bobi. Ku sayidi y'emu nga bwe nkutegeezezza nti nno enkuuka munnange yafuuse ensonga erinnya Bobi Wine. Naye wali munangate ekyabadde wali ku stage okusinziira wali abawagizi babadde nga bali mu kuyaayaana olw'erinnya munangate Bobi Wine. Naye ekyabakkakanyiza ne bakubamu munangate akayimba ka Bobi Wine, actually oluyimba lwa Kabaka. Abantu banyize bagala Bobi. Tukole mugamba ki? Kale katutegeragane. Soma basirige bahulire. Ogambire pia Priscilla King yabikoze bamambye bahulire. Musaka musirige tole. Emulodi ba abantu bagala Bobi. Kanyanyole bano. Kale mpaya kayimba koyo kamuko kabasirike. Teka yakayimba kamuko ka. Priscilla King bagule kiko 3 ku mutwalo. Ogulemu ya 35. Banaira bagamba. Kuba. Damu fiscal. Ne balyoka ne bakakkana naye muganda wange kyabadde kikambwe nnyo era nga boogereza ku munangate okulaba ku butambi obwo mu nkuuka wali 2025. Wabula nga nkwongeddeyoko omuyimbi munangate Fikfa Maker akyali munangate mu kunyolwa bambi. Omanyi kye bayita okubeera nga ofiiriddwako omuntu wo. Actually kiba kitwala ebbanga muganda wange, ebirowoozo biba bikyakulimu. Saba Mukama Katonda mu ekiwumula eky'emirembe. Saba Mukama Katonda apa amaanyi angunye. Saba Mukama Katonda enkyukakyuka ejje. Avuddeyo munnange nga ali mu kwegumya era nga boogezaako okulaba mu kifo ky'abaddemu wali nga tumalako omwaka. Ku sayidi y'emu ne Spice Diana yabadde eno. Jjukira nti nno babadde bali mu kutuuka munangate ku show. Akatambi kano mubaddemuko ne Fikfa Maker. Basookidde munangate mu ssaala. Actually ndowooza Fikfa Maker ndowooza ogezaako omulaba abadde ayambadde ekikooti ekya red
nga bw'ogezaako okulaba emikono gye. Spice Diana kw'ossa ne Fik Fameka. Happy New Year, happiness is dancing in the air, joy and laughter flowing everywhere. Wabula ky'olina okukola kusigala nti osubscribinga ebisigadde byonna obiturekere, tujja kubeera nga tukuwa update.